Polisi omuli ya Palamenti eduse zambwa okukwata abavubuka abagezezzaako okuteekako kakokola tonde kanyuma Abasudde Obubizzi naye ne basinza amaanyi n'ekwatako omu. Bino kusiba bana ababbi bennyini abaddaki ababba amabaatigano ate tulabangamu abalemereddwa kati buyinza bwaffe twafe ababateekayo baabasasula omusolo obwo obubbi bwefuna tetujja bukiriza. Wakati mu kumusindiikiriza okumuyingiza munda mu kabanga lya poliisi, omuvubuka alajanidde poliisi okukomya okufuuka kiiso kya mbuzi abalemereddwa okukwata ababbi b'amabaati era nga balina ensimbi ebiseera ne babimalira ku bo abatalina musango era abalumirirwa abantu b'e Karamoja. Oluvannyuma ono atwaliddwa ku poliisi ya CPS gy'akuumibwa era amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Oweyisigire ategeezezza nti akwatiddwa abadde ne munne. Omuntu omu olunaku olwaleero akwatiddwa ng'essaawa zino akuumibwa ku CPS kigambibwa ng'ali ne banne abalala nga babiri abaliira ku nsika abasobodde okudduka baakutte embizzi bbiri obalero ab'ekigambo ekyo kiba nnene atuli mu kisiibo baakutte embizzi bbiri ne bazisuula ku UBC roundabout. Poliisi etegeezezza nti ebakanye n'okunoonyereza naye ng'omukwate waakuggulwako emisango egy'enjawulo. Nabategeera naye nga tujja bba tubaggyako sitatimenti ku nsonga eyo era tujja bba tubabuulira naye emisango egibwolekedde gya kutyoboola ddembe ly'ebisolo omuli okutaataganya trafiki okugala amakubo nga kw'otadde n'okujagala okuleetawo akajagala. Abakulembeze abamu naddala aba Nuupu basanyukidde abavubuka kye bakoze ne bategeeza nti bano balaze okulumirirwa abanyigirizibwa. Guno si gwe mulundi ogusoose abavubuka nga bano okusuulira Palamenti y'eggwanga Obubizzi gye buvuddeko nga Rebecca Kadaga akyali omukubiriza waayo enfunda eziwera abavubuka baasuulayo Obubizzi era bwe basiize langi poliisi n'erwanagana nabo okubakwata ssaako okukwata Obubizzi bwabwe nga bagamba nti Palamenti yava dda ku mulamwa ogw'okuweereza abantu nga kati ekolerera kwekkusa. Karona Kibule yabaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulumu.